abalabi ba Bukedde TV abalaba programu ene mmere eddagala yonna gy'oli abali wano mu Uganda abali ebweru w'eggwanga ngaolaba programu mmere eddagala okola kyamaanyi eno eprogramu ebeerawo okusomesa engeri gy'osobola okwejjanjabamu ng'okozesa obutonde obukwetoolodde bwe twogera obutonde twogera ku mmere twogera ku bibala twogera ku middo ate naawe kennyini omubiri gwo omubiri gwo gulina engeri gye gufunctioningamu mu kufunctioning okwo oba mu kukola okwo gulina ebirungo bye gwetaaga buli kitundu kya mubiri gwo kirina ekirungo eky'enkizo kye kyetaaga amaaso geetaaga vitamin A obwongo bwetaaga zinc olubuto lwetaaga magnesium amagumba geetaaga calcium anoolaba nti buli kitundu kya mubiri kirina kye kyetaaga olususu lwetaaga vitamin E bwe tuba tukusomesa tusinziira ku birungo ku mmere ne tulaba kiriwa ekiyamba obwongo kiriwa kiyamba omutwe okulaba ng'obulamu bwo buyimirirawo Biva Organic ekitongole mwenva tuli mu kibuga Kampala ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Jesco Beauty Center era nga tuli ku mwaliyo gwa kusatu lumu 10 paka 14 awe tusangibwa tuli tubeerawo mande paka onaku lwa sande ng'oggyeko okubasomesa omulimu omulala gwe tulina gwa bujjanjabi oyinza okuba ng'olina endwadde yonna ekusumbuwa faba Biva Organic tuli bakugu mu kujjanjabisa obutonde osobola okututuukirira ina pressure ina ulcers ina fibroids kirungi nojja nga bakkeberako tujjanjaba nga tusinziira ku ekyo ekyakebereddwa so si kuteebereza ku Biva Organic tetuteebereza era singa oboze nga tokebereddwa tukulifaalinga awantu awatuufu n'ogenda n'okeberebwa okulaba ng'embeera gy'ozze nayo ate toddayo nayo bw'oba ova mu Biva Organic ng'ovaawo wa bujulizi ng'enjogera ennaku zino bwegamba Biva Organic tulina n'amatabi amala mangi okwetoola eggwanga era gwe munafe ali mu Eastern Region tuli Mbale okuliraana ekizimbe kya BCU ate ab'Embale mbeera namwe buli lwakuna lunaku olwa Saturday tubaayo n'omusomo ate yatubeerayo n'obujjanjabi ne tugattako banaffe abali mu bitundu by'e Lugazi tuli Lugazi wakati wa Shell ne Toto ku kizimbe ekiriko Barclays Bank era nawo tulinawo ettabi banaffe abali mu bitundu nga eby'e Kamuli mu Busoga tuli Kamuli ku Temple Road okuliraana ofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda era Kamuli lunaku olwa Saturday tubeerayo n'omusomo ate yatubeerawo n'obujjanjabi abanaffe ab'e Kamuli tulina ettabi e Luwero Luwero okuba erida mu paaka awo wakati wa Masane ne Dawson Petrol Station era awo lunaku olwa Tuesday osobola okufuna saavisi zaffe munaffe ali e Luwero n'amatabi amala mangi ng'ab'e Kayunga bw'oba oli Kayunga tuli Kayunga ku ofiisi za Umeme okuba erida Katikomo Hotel era Kayunga lunaku olwa Mande tubaawo n'omusomo ate yatubeerawo n'obujjanjabi obw'enjawulo amatabi amala ga Biva Organic ku screen awo ojja kulaba waawo osobola otusanga gwe otogedde we tusangibwa ate awo kwate n'essimu zaffe ezo z'olaba eziri ku screen ojja kuyambibwa bonna atukubira okunnyonnyola okulagirira n'okulungamya ku biki ebisobola okuyamba omubiri gwo okulaba nga gweyimirizaawo nga tegubeera mu katuubagiro ka ndwadde awo ojja kuba otufuna bulungi mu mpeereza za Biva Organic. Abaana bali mu luwummula akaseera kano abazadde kyensooka basibira kintu kimu abaana okubakuumira ku mutindo gwe bakomyewo nagwo nga bava ku masomero omutindo ogwo ogukuuma otya ng'omwana omulisa emmere ejja okuyamba okuzukusa obwongo mu mmere eyamba okuzukusa obwongo mwe muli emmere ey'empeke omuli ebinyeebwa omuli kasunatsi omuli entungo abaana babyetaaga nnyo naddala abali mu luwummula ate era ne ku Biva Organic tulina ka brain booster omwana bw'aba ali mu luwummula kati kano ke kaddo omwana yakoze si bulungi lipooti teyakusanyusiza funa akaddo oyite ku Biva Organic ofuneyo ka brain booster akadagala kakayamba okumuzukusa ku bwongo okulaba nga yate taamu y'omwaka ogujja ogwa 2017 ate bimutambulira bulungi nga ate n'obulamu bwe bugenze bweyongera abanaffe abatulaba ku Bukedde TV ffe bwe tujja wano tuba n'ekipya kye tukuleetedde oyige onyonyoke ate era nawe obulyeko abalala nti abo obadde olaba kino naye kikola bwe kiti olwa tugenda kwogera ku mpirivuma zino ziraba Phoenix Resinator mu lulimi olwa botany empirivuma zino tuziyita Phoenix Resinator oba wild date palm. Wild date palm zino ziva ku muti oguyitibwa omukindu kindu omukindu kindu ogumanyi omukindu kindu gwe guvaako
Enduli za batema ze tuita enkoma ezitindira emigga ejyomu byalo bwe guba gubotose batema enduli z'enkoma ezo ne batindira omugga bwe guvaako ensansa ensansa ezinyenyezebwa mu matabi mu biseera ebyamatabi abenzikiriza ez'enjawulo mu bakulisitaayo bakatuliki zikozesebwa nnyo ensansa ezo mu kunyeenya amatabi ku lunaku lwa Palm Sunday. Ate kati ffe empirivuma zino tuzikozesa nga ddagala. Omuti omusansa gulubeerako ebibala. Ebibala ebyo ze tuyita empirivuma. Ziba za kiragala nga zikyali mbisi. Bwe zengera zifuuka za yero. Era bwe zikala zifuna kale ya golden brown nga bw'olaba wano. Empirivuma zino ziwoomerwa enkima. Zaagala nnyo okulya empirivuma. Ndoza kyova olaba enkima tezitera kulwala lwala. Tosasanga enkima ng'egudde wansi ng'eboyaana. Lwakuba zikozesa nnyo empirivuma. Mu lulimi Olungereza tuziyita wild date palm. Kati gwe munaffe azitegedde mu Luganda tuziyita empirivuma oba ebibala ebiva ku mukindukindu oba ku muti ogw'enkoma. Zikulira nnyo mu bibira naddala okuliraana emigga. Kyovula mu lulimi olulala tuziyita wild riverside palm. Zikulira nnyo ku mbalama z'omugga. Ndoza mubanafu abatya okubeerako mu bitundu Mubende, Luwero, Nakasongola mutya okutambula ne muziraba. Zirimu medicinal properties ne other therapeutic benefits, emiganyulo gy'obulamu. Empirivuma zino zifumbekeddemu fiber. Bo akakutakayo kano kalimu fiber. Abaze tuyita dietary fiber. Empirivuma eno erimu omulamwa munda. Era mulimu dietary fiber, mulimu magnesium, mulimu zinc, mulimu ebirungo bya phosphorus. Zinamu diuretic properties, zinamu nacho anti-inflammatory. N'emigaso emirala mingi nnyo. Kati empirivuma zino tutandika okulaba zitujjanjaba zitya. Ensigo zino nga bw'oziraba nziina wano, katwazinoga ne tuzaanika ne zikala. Ffe tuzikaza ku biva organic ate bwe tumala ne tuzikolamu ensaano. Ensaano y'empirivuma eno eyamba nnyo okukola ku neurological disorders, endwadde z'obusimu n'obwongo. Eyo ze tuyita neurological disorders, mwe muli endwadde gye tuyita eya Alzheimer. Endwadde eyo wali ogiwuliddeko. Omuntu okufuna Alzheimer oba gye tuyita dementia. Ate Alzheimer kisingawo mu okwerabiralabira, wabula kuba kuwungira ddala. Omuntu afunye Alzheimer yeyo omuntu abantu era waliwo n'omukyala yajja wano n'agamba nnyina mukadde wange naye ye yansobedde. Twamuzimbidde ennyumba, naye bwe yatuuse ku nnyumba gye twamuzimbidde ne tumugamba ennyumba y'empiyo girabye gye tukuzimbidde. N'agamba nze ndabye ekiyumbayumba kiri eyo namakwekwe. Takitegeera. Naye ng'ate bambi bamuzimbidde ennyumba mpya, obwongo bwagenda bukola ki ate ng'ali myaka nkaaga. Mawanga amala ne wano mu Afirika omuntu myaka nkaaga aba akyalowooza bulungi, aba akyakola. Omuntu okulwala Alzheimer oba dementia atandika okwerabira n'abantu babadde akolagana nabo, n'ojja n'ombuuza ontegedde. N'agamba nga sikumanyi. N'agamba ani ono, oba n'akuyita erinnya ly'omuntu omulala, bw'aba jjajjaawo oba bw'aba maamawo n'akuyita erinnya ly'omuntu gw'otamanyi nako. Kimuleetera okwerabira ebintu by'alina okukola. Omuntu asobola okugenda mu kiyigo okunaaba n'akomawo ne Benson oba n'avaayo nga tanaabye naye nga teyagenze kunaaba. Beba balina ekizibu ekyo ekya Alzheimer oba ekya dementia. Asobola okunoonya ekintu kyakozesa ku mubiri, katugeze anoonya lugoye lwe n'alunoonya nga we luli amanyiwo era nga yalutaddewo naye ne lumubuulira ddala. Ye muntu asobola okwambala n'ateekamu engatta ate ezisiiba ewaka n'osanga nga zaatambuliddemu zaagendeddemu mu bantu. Abamusanga ne bamubuuza iyi mwami gundi oba mukyala gundi kiki? N'agamba ate mbadde ki? Agenda okukeberako nga ddala yeerabidde okwambala ky'abadde alina okwambala. N'ebintu ebirala bingi mu nkola y'emirimu ogenda onafuwa. Kati empirivuma zino tuzikolamu ensaano gwa yeerabiralabira ekisusse ng'ogenza okola myaka tuteeka mu mazzi agookya akajiiko kamu. N'oba ng'otabula n'onywa kijja kuyamba okugenda nga kiddaabulula obwongo, kuba zirimu ekirungo kya zinc ekiyamba okuddaabiriza obusimo, ekiyamba okuddaabiriza lobuzi z'obwongo, omuntu n'oba ng'olowooza ng'okola ebintu ebigenda mu maaso. Empirivuma ziyamba nnyo ku bantu abalina ekizibu kya epilepsy. Yes, abantu abalina ensimbu oba abafuna seizures, abagwa ebigo. Ennaku zino obulwadde bw'ebigo bugenze bweyongera. Osanga abaana abato bagwa ebigo, abantu abakulu bagwa ebigo, abantu b'owaaligambye nti ddala omuntu ono teyalisande kubeera mu mbeera eyo n'ogenda okulaba nga naye agudde ekigo. Endwadde ezo ze zimu ku neurological disorders ezirumba abantu, endwadde z'obusimo n'obwongo. Kiva ku lobuzi z'obwongo obutafuna birungo bimala.
omuli ebirungo bya zinc ebiyamba okulikiriza obwongo omuka ogwa oxygen oguyamba okustimulatinga obwongo omuntu nosanga nga takyalowooza bulungi omuntu agwa ebigo nga bwe tutudde wano omuntu w'ensimbu olaba asinduka omulundi gumu n'agwa n'akakanyala omu kubone omuntu agwa ensimbu bwafuna abamu bagwa ne batandika n'okuyitamu omusulo nosanga omuntu omusulo gumuyiseemu okukalambala n'olaba nga yakakanyala okubimba ejjovu omuntu n'agwa n'abimba ejjovu embeera y'obudde bwegenda ekyuka naddala ebiseera by'obunyogovu ng'omwezi guva gunatera okulabika embeera eyo changes we zigira mu weza batera nnyo okufuna ekizibu ekyo oli n'agwa kati obulwadde bw'ensimbu obwo fe tukozesa empirivuma zino era omuntu alina ensimbu atandika okunywa empirivuma ddala ojja kulaba ng'agenda akyuka mpola abantu abasinga balowooza nti ensimbu tewona ebisinga okuleeta abantu okufuna ensimbu kwe kufuna ze tuyita brain injury omuntu singa ayinza okufuna oba bamukuba oba yalinawe yayeekoona oba yagwa kabenje n'afuna ekizibu ku nerves ezimu ezigatta ku bwongo nefuna defect omuntu n'abeeraawo nga kyekimuleeta okugwa ebigo buli kaseera abantu abasinga balowooza kigobera mu famire naye ngaekyo si kituufu ensimbu tegoberera mu famire era oyinza okusanga mu famire nga mbaddemu omuntu omutoddangamu kulaba mulala agiina abantu abafuna nutrition deficiency naddala singa omwana abeera taliisibwa mmere erimu ebirungo bimala ebirungo biyamba okukuza obwongo omuli zinc n'ebirala asobola okugwa ensimbu kabe muntu mukulu era abantu abasinga bakyusa embeera nosanga ataliisa okugwa ensimbu nakyo kisobola omuleeta okugwa ensimbu omuntu okubeera mu mbeera emu enyamize ennyo omuntu embeera oba yafiirwako bantu be yali ayagala ennyo oba omuntu yaggwebwako mulimu kisobola omuleeta okugwa ensimbu singa abeera yeeraliikira buli kadde depression stress ne anxiety singa bigenda byeyongera muntu asobola okutandika okugwa ensimbu ne tugamba ku biva organic ojja buzina ogula kkebekana ak'empirivuma twakatuma n'erinnya kayitibwa pamnod ojja buzina ogula pamnod kawo empirivuma ono notandika okumunywa omalyawo obukebe buno nga buna ojja kugenda okulaba nga ekizibu ekyo kiviirawo ddala nga tokyalina kizibu kyakuba nga otawanyizibwa kugwa nsimbu tukyali ku neurological benefits eziri mu kukozesa empirivuma eno eyamba nnyo ne ku baana abafuna memory loss twagambye nti abaana bali mu luwumula beetaaga ebintu ebyabayamba okuzukusa obwongo empirivuma era gy'oyinza obbagulira ejjo bayamba obwongo bwabwe ogenda nga buzuukuka n'obulamu ogenda nga budde engulu bwona atandika ogikozesa ojja kulaba nga embeera egenda eterera empirivuma tekoma awo empirivuma eyamba nnyo ku eyina prostate benefits ku nsanja abavu y'omusajja abasajja bafuna ekizibu ne bafuna prostate defect nga prostate hyperplasia abamu bafuna benign prostate hyperplasia abamu prostate enlargement abamu bafuna prostate cancer ensanja abavu y'omusajja tukatusooke tulaba ensanja abavu y'omusajja esangibwawa yeebalamye wakati wa w'ekikolo ky'obusajja we kisembera n'akawago era nga omulimu gwayo omukulu kwe kuyambako omusajja okupima enkwaso okuba nti ziri mu buko obumala eyamba okuteekamu asidi ereetawo kye tuyita acidic environment kubanga enkwaso zino zifuluma okuva mu tests nga ziri mu alkalinity form kati bagattamu acidic environment zijja kuba ziduka zifuna okunaabuukamu zibe katukiyite nti zibeera sin ziba tezikyali nkwafu nnyo zisobola okudduka okuyita mu uresira bwe zituuka mu mbeera we zikwatagane n'ejjiri y'omukyala nga ddala ziri ku sipiidi emala abamu batyo bagamba nti enkwaso zo ziri ku sipiidi nafu naye ffe kati ng'abasawo tuddayo ne tugamba kiva ku ki ekintu ekyo ne tumanya nti kiyinza okuba ekivudde ku prostate nga yeefunye obuzibu wali gye tuyita prostate specific antigen era prostate eno yamba okulerizinga amazzi ago amazzi ago kye gakola kwe kuleetera omusajja ekinywa kyo okuba nga kyereega bulungi abaami era ogenda okulaba bagenda bakula mu myaka naatandika okugamba embeera zange bwe twali tukola emirimu ng'abafumba ababiri tezikyatambula bulungi specific antigen eri tekyalimu egenzeeko endeera olw'ensanja buvu y'obusajja ogenda ng'egaziwa wao kye tuyita prostate enlargement bwegenda egaziwa ekyegeza ne puresa yayo egenda ekendeera kijja kukuleeta okuba nga tokyasa ebinywa tebikyayeereega bulungi otandika okufuna obuzibu etandika okuleeta obubonero bwegenda eyonooneka ng'omuntu okuba nga takyasobola kusiba musulo
Kubanga waluo nsanja bavu oba breki ezitula wansi waka wagone ku prostate zetuita bladder sphincter zigenda zononeka ne prostate sphincter obusibwo obusibwo musulo n'obusibe enkwaso. In fact prostate eno yayamba n'okusiba enkwaso nti omuntu urethrene eva direct paka mukawago neka akati omusulo bwe gubanga omuntu age amwami agenda kulelizinga spam waliwo ka breki kebateekawo enkwaso zireme kudda mukawago ate zireme kutata omusogo leme kwegatana ki na nkwaso omuntu osobola okuba n'enkwaso ziri ku mutindo kakati prostate yekikola bwegende yono neka kibate kikyaliwo era ba kibate okulagamba nti nze bwe mbanga enzo mu mbeera z'omukwano ogenda okwekanganga mpewo yejja tewali kivaayo kubanga oluusi enkwaso ziduka ne zigenda mu kawago embeera abantu bangi batuukako eyenkola bwetyo kati prostate bwoba oyina embeera bwezitutandika okukozesa kawono w'empirivuma ajja kuyamba oluusi efuna infection obuwuka ng'obwa UTI obuwuka ng'obwa yeast infection obwa candida n'obuwuka obulala bugenda bugirya n'olaba ng'egenda etandika okwonooneka mpola mpola muno ne tugamba nti yalwala yafuna kyetuyita prostatitis inflammation of prostate nga evudde ku buwuka nga bugenda bugirya alya n'okugyonoona bw'okozesa kaawo empirivuma ono ajja kuyamba okulaba ng'embeera ezigenda ziterera n'obulamu bwo nga bugenda bweyagala ate era improvement ekomaawo eyamba n'okwera infection ezitambulira mu kwese gw'omusulo naddala eziri mu kawago bladder infection urethral infection oba zetuyita urinary tract infection bwetanira okunywa empirivuma ojja kulaba ng'embeera eyo egenda eterera n'obulamu bwo bujja kugenda bweyagala empirivuma eno eyina nakyo expectorant benefits eyamba nnyo okuzigula omukutu gw'amawugwe n'ogw'ekiwanga bantu ennaku zino bafuna ebizibu ku mawugwe bafuna ekizibu ku kiwanga mu baana abato mu bantu abakulu waayo kyetuyita pulmonary edema abantu okwa okufuna amazzi mu mawugwe kiri common nnyo ennaku zino naddala abantu abalwala TB batera okufuna kyetuyita pulmonary edema akamu kubonero bazuulirako TB kwe kulaba nga amazzi gabadde galemigami mu mawugwe era bagenda okukola test abasinga babasanga bali positive ku bulwadde obwa TB kati empirivuma eno kyekola eyamba okugyawo inflammation naddala eziri mu mawugwe ezigenda zijja ezireeta omuntu okuba ngaafuna obuzito mu kifuba okuba ng'akolola ekifuba ekitavaayo munaakolola naye ng'akolola kaŋŋamba akolola mpewo tawandula kikolondolwa bw'okozesa akaawo empirivuma zino zetwogerako zino empirivuma zino so tandika ozikozesa gwalina pulmonary edema bakununamu amazzi mawugwe ebejja kukuyamba ate eyamba ne ku bulwadde bwa asima empirivuma eno eyamba nnyo ku asima abaana bawumudde naye ennaku zino asima asumbuwa abantu bangi mu baana b'amasomero mu bantu abakulu bw'okozesa empirivuma ejja kukuyamba ku asima eyamba okuzibukula emikutu egitambuza empewo ey'obulamu mu mawugwe nezijja omukka omubi oguba gufumbekedde mu mawugwe kati gwe munafe alina ekizibu kya asima ofuna wheezing ofuna chest pain ofuna difficult breathing tandika okukozesa empirivuma ejja kukuyamba okulaba ng'ebizibu ebyo ebya asima ebyobulwadde bw'olufuba nga bivaawo ate eyamba ne ku paati yawaggulu eba gye tuyita upper respiratory abantu abafunye obuzibu mu kiwanga abafunye inflammation za sinus cavity omuntu n'aba nga tassa bulungi afeekeera waliwo abafuna swelling of adenoids mu baana abato ne mu bantu abakulu ennyama n'emera mu nnyindo omwana n'ogenda okumutunulamuyo mu nnyindo nga waliwo ennyama eyamerayo ng'ate era ne bw'omulingiza mu mumiro era olabayo ennyama ezimbye zetuyita adenoid swellings kati bw'oba omwana alina ebizibu bwe bityo otandika omuwa kaawo w'empirivuma takaawa tekakaawa kano omwana era ajja kukanywa bulungi ate ekyenjawulo kakaawa kano kosobola okukatabula mu kyayi omukalu atusobola okukatabula ne mu mata mwana n'akanywera nkunganywa kyayi owa bulijjo ninga ojjanjaba ekizibu ekyo ekirimu nnyindo mwana n'abeera ng'afeekera tasobola kussa yafuna adenoids ezazimba abamu bafuna sinusitis ekiwanga kye kigenda kyonooneka olina kibaleeta n'okuwunya mu nnyindo ne mu kamwa munaaba nga bwassa bwatyo omukka oguvaamu si mulungi abantu abamu natandika okufuna okusiibwa amaaso natandika okufuna okusiibwa ennyindo okuba emyaso egya buli kaseera olina buli ekintu ekimuzitowa mu mutwe n'omutwe okubanga gumulumira mu kyenyi obwo bwonna bubonero obuva ku buzibu omuntu singa aba afunye ekizibu ku upper respiratory oba afunye sinusitis oba adenoid swelling oba afunye endwadde endala ez'ekiwanga bw'okozesa empirivuma eno eba ejja kukuyamba gwe munafe ali mu mbeera bwetyo oba mwana oba muntu mukulu enyabo obuugi buno obwa gift body booster
buli omu abwetaaga era bugwe munaffe alaba bukedde TV. Obuugi buno bwa gift body booster bulimu emigaso egy'enkizo eri obulamu bwo, mulimu ebirungo bitaano, mulimu ensigo za doodo, mulimu kama wild yam, mulimu OTC, Reishi mushroom. Kakati gwe bannaffe alina omukyala bw'oba oli lubuto ng'ofuna ekizibu ky'okuwandawanda, eky'okusindukirwa emmeeme, eky'obutaagala kulya, kulumizibwa magumba, tandika okukozesa obuugi buno bwa gift body booster bujja kukuyamba mu biseera w'obeerera olubuto. Naawe yafunako olubuto n'ofuna ebizibu by'ebimu nga lwakusumbuwa newankubadde waluzaala abamu lwavaamu, tandika okukozesa gift body booster ajja kuyamba okukuddaabulula ate yayambako n'okubalansinga hormones mu bakyala eziyamba okubugiriza nnabaana omuli estrogen ne progesterone ne ziba nga tezitaataagana, ekisobola okuleeta omwana okukula obulungi kuba bwe zikyankalana omwana ayinza obutakula bulungi, omwana olusi ayinza okuba nga tatonda bulungi, olusi olutoyinza okuvaamu. Embeera bwe zityo, bw'okozesa gift body booster ajja kuyamba, ayamba abakyala abazadde ne babulwa amabeere. Mwana twabagamba omwana alina okuyonka, omwana waliwo olugero olugamba mwana mugimu ava ku ngozi. Engozi gye tugamba omwana kwe kufuna emisingi emigumu okuviira ddala ku maama, naddala omuli okuyonka. Omwana alina okuyonka, amabeere gamuyamba okukuza obwongo, gamuyamba okukuza amagumba, gamuyamba n'okukuza bode yennyini. Omwana aba ng'alabika bulungi bw'atayonkera, omwana yonse n'atayonsa obalabira ddala enjawulo ng'ebeerawo. Kati obuugi buno bujja kuyamba okuleeta amabeere, omwana ayonke ate ate bukomaawo. Obuugi obwa gift body booster buyamba nnyo n'abaana abatandise okwagala okulya emmere kuva ku myezi mukaaga okweyongerayo, bukola nga starter. Mwana wo olaba atandise okwagala okusika ejjiiko, owuuta supu, ayagala awuute, muteeke ku buugi obwa gift body booster. Ajja tambula bulungi, obwongo bwe bujja kukula bulungi, olabe nga yeeyagala. Abantu abatono abaagala okwongera ku mubiri, buno bwe buugi obujja kuyamba okwongera ku mubiri oguli nakyo. Abantu abasinga bali skinny aba bali slim nnyo, omuntu olabanga mutono naawe nga bwe baba bamukubyeko kalulu nga bagamba yeyongereko ku mubiri buli omu atiikinga, tandika okukozesa gift body booster ajja kuyamba okwongerako ku mubiri oguli nakyo. Abamu gukendeera lwandwadde, omuntu yafuna obulwadde neyejjanjaba ne buwona naye yasigala mutono. Gift body booster obuugi buno obusanga ku Jesco Beauty Center, tuli mu kibuga Kampala, okuliana ekisaawe kye Nakivubo, oyambuka wagulu ku mwaliyo ogwokusatu ne mukumatabi gaffe amalago n'okwetoola eggwanga. Oba n'okuba ku ssimu zaffe 0773 45 damuro wandikana mu 5 0 sembyayo 2 0773 45 again 4502. Ate atuina na no gift drinks zino, ono gift ya hibiscus drink yetu muteeka mu supermarket, ayamba kuzibukula misuwa. Omuntu alina emisuwa nga gyazibikira, omuntu alina ekizibu ky'ensigo nga tezikola bulungi, omuntu alina ekizibu ky'ekibumba nga kigenze kigendamu obukyafu obuyitiridde tekikyasengejja bulungi, ak'okunywa kano kakuyamba. Ate kayamba n'okubustinga ku musaayi, hemoglobin content, abantu balina omusaayi omutono kakozese okuleeta appetite mu baana abatono abantu abakulu. Tulina ne gift aloe vera drink, kino kigaji kiyamba okwoza mu lubuto abantu abalina constipation, abalina gas mu lubuto kajja kuyamba. Abaami tuyinayo package yamwe wake up oba zukuka. Omwami bw'obanga embeera z'amaka zigenze zinafuwa, omusingi gw'amaka omukulu tegukyatambula bulungi, ogenda olaba onafuwa nafuwa mu ina premature ejaculation, bw'ogenda mu kisaawe towangala ewadde eddakiika eziwere 10 ng'obeera mu ddakiika emu 2 ewo otambulira awo. Bw'owulira abanyumya 3 abanyumya 4 ogamba ate abo bo baakula batya oba bali abunomo, y'embeera nnungi muntu wayina otambulira naye eddakiika 2 emu. Kati akadagala kano kajja kuyamba okuddaabula naawe obeeko nga banno. Ate era kayamba n'abantu abakolako masturbation, ebinywa nebinafuwa. Abantu bakozesa omuze ogwo naye ate negumala neguba na fiiza ddala olw'obutamanya. Kale n'okozesa wake up akuzeewo odde mu mbeera entuufu. Ayambako ku bantu abagenzi bakula mu myaka n'ogenda ng'onafuwamu. Okukula mu myaka tekitegeeza nti ove ku mirimu. Emyaka 5, myaka 4, myaka 7 olina okuba ng'okyaweereza mukulanye ne munno, mulina okuba nga mutwala obulamu mu maaso. Naye abantu abamubagamba affe twabivaako twasigalira kukuza bazzukulu na mmere byokka. Kati kuweeka apo ono ajja kuyamba okulaba nga musigala mubeerawo mu mbeera zammwe okubaddaabulula. Nammwe abantu abalina ekizibu kya low sperm count kajja kuyamba okuzukusa enkwaso, enkwaso ennema, enkwaso ennafu ezitasobola kuwuga, ye wake up oba zukuka. Jangu ku Beaver Organic ku Jesco Beauty Center n'amatabi gaffe amalala okeegulire. Katuddeyo ku mpirivuma. Empirivuma zino ziyamba ku ndwadde z'olubuto. Omuntu alina ulcers, empirivuma zino zetwogerako.
muntu bobo ina mabwa mulubuto abantu baji bakaba mabwa mulubuto bwali amatoka mabwa mulubuto ulcers afuka ulcers bwali nyama ulcers nezifuka ulcers bwaluwao kulya na atabuka ate ne bwalia mayindi omuntu wa ulcers buli mbere mukosa bwalia zitabuka bwabata nali abera bubi bwalia mmere ekike byenja ulozi mutabula bwanywe bye kunywe bi ebi reactinga mulubuto era atabuka kakati ulcers fetu zaulamu waze tuita gastric ulcers, waze tuita peptic ulcers, waze tuita duodenum ulcers. Kati omuntu tusinzira kikache kya ulcers choina. Tani kukwezi sempirivu bazino, ziyamba okukaza amabwa. Agali mulubuto. Musingobo ina amabwa mulubuto, kukwezi sempirivu mazi jia kuyamba. Zijia kuyamba na ukuta akawuka. Akaluwaza ulcers, katuita Helicobacter pylori. Baka tuita H. pylori. Bakkebedde kali positive tani kokozesa empirivuma muntu alina ulcers abafuna obuguma mu lubuto abafuna okufuna mwembiro abafuna okubamu ne gas mu lubuto bulikoli yako ofuna gas mu lubuto ofuna ekiketo okweba jagala nokubanga obole mmere tani kokozesa kawe empirivuma ono ojja kujja kubivo gulakebeka palm node powder we empirivuma otandiko mwekozeseza obulambo bujja tani kogenanga bweyagala eyamba nnyo ere ekwatagana ne wake up mpirivuma eno mwami boboli munafu bokozesa wake up ne mpirivuma ale kijja kuba kisufu nnyo ojja kulaba ng'obulamu budiddewo ddala amakaga ajja kunywera tani kokozesa mpirivuma ojja kulaba ng'obulamu obutambula bulungi nawe otandika okweyagala nga mulaba programu eno emmere eddagala ku Bukedde TV kyensooka okubaagaliza ennaku enkulu ze tugendamu okukuuma emirembe kikulu nnyo mu ggwanga lyaffe kijja kututwala maaso ate n'okwerabira ebiganye emabega obusobola okugenda maaso olwojjukira ebyagaana emabega bikulemesa okugenda maaso biva organic tukukubiriza gwenga ekibadde kikulemeseza ze ndwadde jangu ku biva organic tukujjanjabe oterere tutuukirire ku matabi gaffe gonna ge tulina okwetoola eggwanga ojja kuyambibwa obulamu bwobujja kutambula bulungi mu kibuga Kampala tuli ku kizimbe kiyitibwa Jesco Beauty Center tuli ku mwaliyo gwa kusatu rumu 10 paka 14 ku Jesco tukola Monday paka Sunday buli lunaku tubeerawo ate mwe banaffe abali e Mbalala tuli Mbalala ku Bamu Complex okuliraana amayembe g'ente mu kibuga Mbalala era nawo tubeerawo buli lunaku abe Mityana tuli Mityana opposite ne main gate y'eddwaliro ya government Mityana tubeerawo buli lunaku ku Friday tubaawo n'omusomo ku branch ya Feye Mityana banaffe abali mu bitundu by'e Masaka tuli Masaka ku Elgin Street ekizimbe kiyitibwa Budu Plaza amatabi amalala ge tuyina laba ku screen yawo ojja gafuna oba owandika essimu zaffe 07735 0 endala eri 0702 75 0 2 n'okulaba programu zaffe ku mukutu ogwa YouTube teekamu ekigambo Beaver Organic ojja kweyongera osome ojja kulaba programu ez'enjawulo zenzijja mbasomesa obulamu bwote bujja kusigala kye kimu mbaagaliza onaku olungi nze Dr. Senjobe